Jebuvu deko mwilo guwa kuata ni gusanya uchisoro cha somero liyaka sana primary school e Masaka ni mufira mwaba izi musambu. Okuvora bakulira masomero mdistrikti ye Masaka ba isi ebida gido kumasomero agebi sulo. Okuje mta imbo wa madiri sa agebi sulo buta damu kusibanzi jiza abi sulo. Na makufuru ba metro ne babala gido okweba kakumiri ango jebi sulo. Okusingo kusula munda webi senge bie chisulo. Okuja sokitiza masanyaraze mubi sulo. Wamune ebida gido ebida labi inji. Patrailo government kakasizanga weta genda kukiriza masomero gonaga. Nasale, kubera ko bisule era nga balina amasomero gano ngakulika ebisulo basabiddwa babigale. Aga gavumenti tegakiriza abaana abanasale abakuli primary okubeera mu boarding school. Gavumenti bweba kuwadde license okutandika bawo nasale ekukiriza okukola okubeera day school abaana basomeni sana. Minister ebyamawulire n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomusa ategeeza nti okunoonyereza gavumenti kwe yakoze yakizudde nti n'abaana abafiira mu muliro ku ssomero lya Kasana baali bannassale bonna. Naye ng'eno essomero lya Kasana abaana baali musanvu bafiirayo baali bannassale kubanga baali balina twemitwe ng'abaana basula mutwe kimenya amateeka. Yesonga ati tusaba ba DOs n'aba inspectors okulaba nti Echeka mwabali gamba nti tutukiriza abaana kubeera mu boarding kumasale. Gavumenti ya gamba nti ng'eyita minisitule y'ebyenjigiriza egenda kukozesa abalambuzi b'amasomero ab'enjawulo okulaba nga balondoola amasomero gonna agasigaza emitayimbwa mu madirisa g'ebisulo. Gavumenti yagaana eky'okubeera n'amadirisa agalina ebyuma mitayimbwa kubanga omuliro oba gutandisewo mu dormitory oba mu klasi. Mungeri ya mu government ya samba zaiba beﬁtting nga bweri muntese ganya na aboludo oluvu ganya abesame yutula za parlamenti buwatu nategeza antibane ya bagoba ya ino kubaza kubanga yu parlamenti te bagobanga ko tuwali ya bagoba mu parlamenti bobeka masara mugenda mugenda wabuyo ya parlamenti. Minister Baryomusa ategeeza nti ensonga y'abantu abazze babuzibwawo mu ggwanga bw'eteetaaga mu katemba yenna ng'abaludde oluvuganya bwe bakola. So tetwagala palamenti bagifuulemu platform ey'akatemba so eky'omuntu kubula kintu kikulu naye tusaba muweereze information ab'ebyokwerinda abapoliisi banoonyereze naye ekyokugamba nti Wabula government eganye okubaako ne kyetegeeza kwa lipoti yafulumiziddwa akakiiko akafulubanira obwenkanya ka Equal Opportunities Uganda eyalaze nti emirimu emibedde mu government ya President Museveni gisinga kuweba abava bugwanjubwa bwa Uganda. Wandeme Peter yabadde okulaba Delta TV ya Masukulumu.